what I was saying that interest over vision enkulu eya program Sowerera Yamba is to reach out to the hearted people with a message that brings back hope to such tormented people. Because tugamba nti omuntu alina essuubi akozesa akaseera katono okuyita mu kizibu ekinene. Oyo atalina ssuubi akozesa ekiseera kinene okuyita mu kazibu akatono. Eyo mu ku kigendererwa ekya program Sowerera Yamba wano ku AGDALIVE EDDOBOOZI ly'eggomba. Okutambula kulaba okudda kunyumya atanayita yatenda nyina okufumba songa n'olutayita lukirawulira ku nkoligo. Tukwaniriza mu program Sowerera Yamba wano ku AGDALIVE EDDOBOOZI ly'eggomba. Nange musajja wa Kabaka Senkubuge Rogers Tebitendo muzadde tazaawa. Olunaku olwaleero tutandudde ebigere ne tutinattina saako okukebakeba okutuuka ku kyalo Kanziira. Ekyalo Kanziira kisangibwa mu muluka gw'e Kanziira mu ssaza ery'eggomba. Ekituleese wano olunaku olwaleero kwe kuddamu okulondoola omwana omuwala Twesige Lilian gwe twabalagako emabega eyafuna obuzibu nga bwe mwabulaba abaatugoberera. Okusinga buli ku mukono guno. Omukono ogwajjo bukyaba guteekamu ekyuma gwagaana ekitereera guvulula gugira ne gwabika. Okuvulula omuntu ayagala okumanya okuvulula amasira ne gava munda mu mukono bukyaba guteeka mu mize. Atulaba njagala omusongereko ebifo ebivulula abirabe. Wano wo waasookera ddala wo tewasirika newe kaba kakendeddemu era ko tekasirika newe mba mize empeke zijja olunaku lumu nga luddamu lwabika. Wano nawo waali wavulula wakakala nawaneeno wamwami yagala tukole tutya nzigidde wano nansaba buyambi ebyuma abasawo baŋŋamba kino ekyajjo kirina okuvaamu amangu kuba kiyinza okunzaalira kansa. Awo wenzijidde nga nsaba obuyambi naguno ogwa kkono nagwo gutuuse kuba gunnuma ebiseera bino lyedda gubadde tegunnuma naye kati mbeerawo nempulira muli nga guntujja kitegeeza nakyo ekiseera kyako kiyiseeko. Nsaba buyambi bangi ali eyo ng'alina ekisa. Nga AGDALIVE bwe tugamba nti ffe eddoboozi lya ggomba tukoze omulimu gw'ogenda okaba olwaleero nga tugwanjula okukwatizaako munnaffe mu lugendo lwalimu olw'okulaba nga tutaasa obulamu bwe. Tubaaniriza mwenna bali ku programu eno tubasaba temuvaako. We tuli olwaleero ku mukono gwange ogwa kkono asooka yonna ttiimu y'abaana b'eggomba. Asooka ye Marvin Bogere naye memba mu kibiina ky'abaana b'eggomba. Oyo no ambasada. Waliwo omusajja yalametanga ambasada naye nga ambasada. Owokubiri Wamala Moses Uncle Mose memba mu baana b'eggomba Development Association. Njagala okutuuka ku okusatu oyo anyiga essimu ali ku kamera njagala omuzuuminge bulungi nnyo ensi emulabe. Omukulu ye Kazibwe Philip Sejjombwe Daddy Conrad Kabejja omubwati omwana wa maama Imugulanda ate nga ye Muggalanda. Lwaki njagala mumulwiseeko nnyo kamera sebo ali ku kamera muzuuminge ensi emulabe nga ye president wa Agda ekibiina eky'abaana b'eggomba Development Association era nga yafandinga buli kimu kye mwalaba okubanga twasobola okukola episode eyo ku mwana omuwala Twesige Lilian. Jala mubaako katini ngende ku addako gwe mulaba abobedde oyo Honorable Ndairo Albert Kavaro onaye memba mu kibiina ky'abaana b'eggomba Development Association. Waliwo omukulu ayambadde masiki eya bbulu kumpi kataye nabuliremu oyo akola mu transport section
ku AGDALIVE TV. Tulina kansala ow'ekitundu kino w'omuluka guno omukulu Serwadda ate naye era memba mu kibiina kyaffe eky'abaana b'eggomba Development Association. Tusanzeewo abataka ku kitundu era nabo mujja kuba mubalaba ab'enganda ab'omu kitundu kino. Kakano ku mukono gwange ogwa kkono oyo ali awo gwe tugenda okutandikirako ye Twesige Lilian atulese wano olwaleero. Senkubuge Rogers Tebitendwa omuzadde tazaawero liba lyannya lyange. Tuwummulamu katono tukomewo mu kitundu ekyokubiri nga twogera ne Twesige Lilian katumukwasa kitumukwasizza. Tukulisayo mu kuwummulamu katini nnyo twagala kutandikira butereevu we twakomye. Ensonga ya Twesige Lilian bingi bye tuyinza ogiyigiramu naye gwe ngaali eyo osaana omanye nti omuntu buli lwajja n'akulaga ekizibu n'akiteeka mu maaso go aba akutaddemu obwesige era aba asuubira okufuna okudduukirwa oba okuyambibwa okuva gy'oli. Eddoboozi lye twaleeta ku Twesige Lilian lyamenya abantu bangi nnyo, omwali abakulu mu gavumenti, omwali abakulu mu offices ez'enjawulo mu disitulikiti yaffe ey'Eggomba saako ne Uganda yonna okutwaliza awamu. Kati njagala kuba mulanga nga tunaba kugenda ku Twesige Lilian nti bino birabibwa ensi yonna nga ne amalwaliro amanene muba mulaba ebigenda mu maaso. Abantu nga bano kano kye kiseera gavumenti ekole provision nti bwe batuuka amalwaliro nga balina kukolerwako bwereere. Kati just imagine singa sente ziba zibuze okukola ku mwana omuwala Twesige nga bamutemako emikolo when we have our government. So our government, this is an appeal to you. I'm very clear because I've committed an offense about that. Katugende maaso. We twakomye nabadde mbategeeza nti Twesige Lilian gwe ngendo balaga naye abaana b'eggomba njala kwebaza mu ngeri enjawulo. Twesige Lilian bwe yalinga akuba omulanga teyayogerako nti yeetaaga ebyokulya naye abaana b'eggomba bagambye nedda, omulwadde yeetaaga okulya, omulwadde ayoza engoye, omulwadde yeetaaga ekyokunywa. So ebiri mu maaso gaffe ebyo bivudde mu kibiina eky'abaana b'eggomba Development Association nga nnyabo bakuleetedde ebyokunywa bino obeere ng'onywako era bakugambye nti tebyetaaga kusasulira essente bazisasulidde. Ekyokubiri bagambye nti omulwadde yeetaaga emmere ezzaamu amaanyi, bakufutulira ku ttooke lino erizzaamu amaanyi. Ennaku zino munnange ettooke tulya lino kati erizzaamu amaanyi. Abaana b'eggomba bagambye nti omulwadde alina okunywa akacaayi ng'oggyeko juyisi ono kubanga juyisi ono baleesewo okutabula n'atali wa kutabula, ono ye olina okumala okumutabula onoonywa bunywi. Emmere weeri naye kasukaali nako keetaagisa obeere kubanga noyinza okunywa ku kaagi oba oyinza okufumba kakyayi n'omiramu akakopo, ebyo byonna bikuzzaamu essuubi. Ate era bategedde nti olina okwoza engoye. Emiyiki egyo abakulu abatulaba mu Buganda siyinza gga nti miti gya sabbuuni era sikyogedde naye emiyiki egyo nagyo bagikuweereza, ate bakuweereza n'emigonja. Bw'oyogera obugonja mu Luganda guba mwenge, kati emigonja gye migaati nagyo bagikuweereza. Ate bwe twajja wano twasangawo abaana abato tubaleetedde ku byokulya biri okuva mu Mpewo confectionery yesangibwa Gombe Butambala. Munnaffe presenter mwakolanga managing director baleese ebyokulya ebyo. N'olwekyo ebyo byonna bizze lwakuba ggwe naye ate waliwo ensonga enkulu abatulaba eyo nti omuntu asobola kulya bino ebyuma ebiri mu mikono, emikono amagumba agali mu kuvunda ne gawona. Twali twetaaga ensimbi eziwerera ddala emitwalo 300. Emitwalo egyo 300 twagala okwebaza abatugoberera ku YouTube. Waliwo munnaffe okuba mu famire y'omugenzi Mayirane bategeezezza nti bwe yatulaba ku YouTube ne mu episodes zino n'aweereza akakadde kamu n'ekitundu. Twagala okumwebaza ne famire yo tugisiima nnyo ey'omugenzi Mayirane, mwebala okuyimira mu kituli ky'omugenzi.
twagala okwebaza n'abafamile kuba bwe twavaawo nabo batugamba beekolamu omulimu. Kakati ffe gye tulaze ng'abaana b'eggomba naffe twekwanyakwanyiza. Omuganda yagamba ow'entanda entono yasooka okusumulula, naye ffe tusembyeyo. Tukuŋŋaanyizza emitwalo gya Uganda 9 era giri wano. Ngenda kusaba chairman ow'abaana b'eggomba Development Association era president waffe ajje azikwase omulwadde, ate tujja kugenda omulwadde yeebaze, tujja kuba tuggalawo. Tulina akamwenyumwenyu era kyovala olwayo tusekamu ku katini lwakubanga tusigala nga tukyali serious n'okumusabira okubanga avvuunuka embeera eno. Chairman Sebo, jangu okwase omulwadde emitwalo gya Uganda 9. Bakulu muyinza okulowooza nti alimbye kizino security ya wano bangambye tujje kakasa bulungi. Emitwalo giwe ddala meka 9 lino 10, emitwalo 2, emitwalo 3, emitwalo 4, 5, 6, 7, 8, emitwalo 9. Mulire engalo wezibwa tukangaladdu. Twesige Lilian nja kusaba chairman alina amasimu gafuna gali international era agambye nti olwa international call gyaliko obuyinza bumpeereddwa bannanga abali mukube mu ngalo. Yes. Omukisanga gwakedde olonde kyapanga kiri mmanyago. Njagala Twesige Lilian okukwasa emitwalo gino 9 nga nkusibiira ekigambo ekiri mu Yokaana essula ye14. Bayibuli egamba nti Yesu bwe yalinga agenda mu kiseera kiri ekizibu nga mulyamu olukwe, when he was about to be arrested, yabagamba nti mugume emitima gyammwe tegyeraliikiriranga. So omutima gwo gulema okweraliikirira. Katonda eyavuddeyo n'aleeta abantu okuwa obugabirizi, ye Katonda agenda okukusinkana ogenda kuwona. Peetero ekisooka 5:7 nawo wagamba emitima gyaffe gireme okukola ki? Okweraliikirira okwo nsaba kukuveemu. Katonda kukuumye n'obeerawo nga tofunye buvujjirizi. Ye Katonda yatagenda okuyamba n'okusingawo. Buno nsonyiwa okuwanvuya ku katini era Bayibuli esomesa ti Yesu Kristo yali mu lyato n'abayigirizwa omuyaga ne gubakuba ne bakaaba tufa tuggwawo ne basena amazzi naye nga Yesu mwali mu lyato. Ye Katonda gwe tukkiriza ye Katonda akola ku ssaawa envannyuma. Ku ssaawa envannyuma Yesu Kristo yavaayo n'ataasa abayigirizwa. Tule ku Laazaalo bwe kyali ti Yesu yaliwo mu ggwanga, Laazaalo n'alwala, Laazaalo n'afa, Laazaalo n'aziikibwa ennaku 3 nga atandise n'okuwunya. Yesu Kristo lwe yajja n'amuyamba. Katonda abadde akola mu mbeera gy'obadde oyitamu. So ye Katonda agenda okuyamba era avuddeyo okuyamba ku ssaawa eno envannyuma. So ddamu amaanyi, guma omwoyo, Katonda ali wamu naawe. Olinayo ekigambo ky'ogamba abatulaba nga weebaza olwa byonna ebikoleddwa? Abooluganda Mukama yeebazibwe. Nyongerako ku ddoboozi. Neebaza Mukama. Mbalamusiza mwenna abandaba n'abatuwuliriza. Amanya nze Twesige Lilian era nga bwe nali luli olwasooka. Bannange sirina kyakwogera kati. Neebaza buli kinoomu. Neebaza munnaggomba yenna, gurupu y'eggomba abanyambye. Bambi ne mutoola buli kinoomu kyayina. Ne munda gw'omukwano sirina gwe mmanyi kuba todde kuba lisiti bagimpaddeko naye ne mufaayo ne munda gw'omukwano. Mukama abawomboka. Oyo Twesige Lilian. Okukaaba amazzi gaagwo tegaba gannaku. Olumu naffe munne mu mbeera eno twagala ate n'obuyamba amazzi gagazze ne tukaabamukko naye tusigala nga tuli basanyufu kubanga ffe ekigendererwa ku programu eno eya Sowerera Yamba kwe kulaba nga we reach out to people who are hurted, who are tormented with a message that brings back hope unto them. Ffe tugamba nti omuntu ayina essuubi yeetaaga akaseera katono okuyita mu kizibu ekinene. Naye omuntu atalina ssuubi akozesa ekiseera kinene okuyita mu kazibu akatono.
ogwo gwe mubala gwaffe gwe tukuba ku program Sowerera Yamba. Twagala okubalagako ku kansala, twagala kubatuusako kansala twala omuluka guno mu bigambo bitono nnyo, kubanga omanya abakulu nga n'oba oyogera nabo toyogera bingi, era mukulu ssebo gwe nkuwadde omukisa kansala ogenda kwogerawo ekye. Ssebo kansala tusanyusa okulaba oli butereevu ku AGDALIVE TV y'abaana b'eggomba, ensi yonna ekulaba, Uganda, Africa n'ensi yonna okutwalizaamu kati ekuli mu ttaano bweti yonna etunuulidde ggwe. Twagala otuuse okwebazaako eri abantu naddala abaana b'eggomba olwa kino kye bakoze okuyamba Twesige Lilian. Tandika n'amannya go oyiseewo message. Amannya Solada Francis, kansala okuva ekanzira Gomba. Bannaye nyina essanyu lingi nnyo okubanga mbaaniriza mu muluka gwaffe ogwakanziira, ate n'emibazo omukwano gwe mulina omungi abaana b'eggomba. Obumu bwe musinza okukozesa mu butuufu butulaze kinene nnyo ng'abantu, nti mu butuufu omuntu yandibadde yeetaaga okuba ne mukwano gwe oba ne munne nga mukolagana. Sooka okwebaza abaana b'eggomba aba AGDALIVE nti mu butuufu mwebale nnyo okusonderako mwannyinaffe muganda waffe Lilian olw'obuvune bw'ayina oba olw'obulwadde bw'ayina okusobola okuba nga bamujjanjaba. Bannaye sigenda kwogera bingi nnyo, wabula mbeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala era temujjanga okwo, Mukama abawe kye musinga okwagala. Nga bwe mujjukira amanya nze Elios Mwesigwa, luli najja nga nsaba obuyambi naye kati nzize kwebaza. Bana sina bigambo, simanyi na kwebaza. Kubanga abaana b'eggomba kye mukoze kyesaasuubira. Okasuka ejjinja naye tomanya linaleeta ebirimba bimeka. Naye abaana b'eggomba ejjinja lireese ebirimba bingi. Tusanyuse, twebazizza, kwegamba okulaba nti Lilian essuubi lyali linzigweddemu nga sengaawe, naye okulaba nti afunye ssente ezigenda okumulongoosa ng'emikono twali tumanyi tebagenda gisalako. Twebaza Katonda, neebaza Katonda, mbasabira emikisa, emikisa giri egitaliiko buyinike, emikisa gikulukutire ku baana n'abazzukulu. Mukama ayongere okubawa we mujje, ajjuzeewo n'okufika bifike. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Ate ekirala abaana b'eggomba simanyi bwe nsobola kubagamba kubanga tuli bannagomba bangi naye tetunnayingira mu kibiina kino. Nandisabye ndowooza ffenna bannagomba tuyingire mu kibiina kino, kwega twongere nga bwe bagamba nti together we stand and divided we fall. N'olwekyo Mukama yeebazibwe, Mukama ayongere okubawa omukisa, abampeera omukisa. Siina bigambo bya kwebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Omusumba atwala obusumba bw'ekanziira obutwane wano we tuli naye, twagala naye ate ayise obubaka ku nsonga gye tuliko olwaleero. Ssebo omusumba, tusanyuse nnyo okulaba oli butereevu ku AGDALIVE TV, terefayina ey'abaana b'eggomba era terefayina embereberye. Ssebo ensonga ogimanyi gye tuliko eya Twesige Lilian, abantu sooka babuulire erinnya ly'omusumba ate oluvannyuma oyise obubaka obwebaza. Abaluganda Mukama yeebazibwe. Bampita Reverend Baraka Babitaza, omusumba mu busumba obwakanziira, omukidiikonale eyampenja mu Central Buganda Diocese. Bassebo ne bannyabo, njagala ntwale omukisa guno mbaanirize mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, ate nyebaze Katonda olw'olunaku luno ate n'essaawa eno. Kyagala kwebaza abaana ab'eggomba abakoze omulimu guno ogw'ettendo ogw'ekitiibwa okuyambako Lilian. Omaze ekiseera nga mulwadde naye nga tayambika. Bassebo omulimu guno ogumukoze, ebintu ku meeza awo birabika. Mwebale kumuyamba ate n'okunganya akaseete akawera ak'okumutwala mu lwaliro okuddamu okumulongoosa obulungi. So njagala kutegeeza abantu mwena olina obuyambi yenna aleeta obuyambi, tweyongere okuyambira ddala Lilian asobole okubeera n'obulamu obulungi. Abaana b'eggomba
buli omu mwagaliza okufuna ekyayagala mu linnya eddungi erya kitaffe omwana omwoyo omutukuvu amina. Tweyanza nnyo ssebo, tweyanzeege. Tetugenda kulwawo nnyaawo. Tubaza nnyo abatambudde naffe okuba twatandise okutuuka kati. Twagala bakubiriza ekintu kimu nti kino kye tukoze ku Twesige Lilian si ekisembayo. Buli ali eyo nga tukimanyi links zino zikyatambula nnyo. Mugoberere nnyo ennamba ezo entongole eziriko kubanga zeesigikiddwa. Buli information eyiseeko, buli bubaka obuyiseeko, buli ssente eziyiseeko zituuse bulungi mikono emituufu. Twagala bakubiriza nga tonnaweereza ssente sooka okakase nti ennamba kwoweerezayo entuufu. Olumu ojja genda oweereza ogambe nange nnaweereza naye nga twaweereza wakyamu. Tukyetaaga. Twabalaga n'omwana gwe yali naye omukono we baaguyunga gwalemala ne gukyama bwe guti. Nagwo gukyetaaga okulongoosebwa. So abakyalina obuwagizi bonna obuyambi obw'enjawulo eyo gye ne muli twongera okubasaba mwongere mujje. Ababaka baffe ba palamenti tuyinza kuba kuboogerako kubanga mwe babaka bammwe. The fact is mwe babaka baffe. So tetuyinza kwogera ku nsonga ng'eno and we leave out our members of parliament. So please, members of parliament, I speak to you right now. You see me wherever you are. Ababaka baffe tetuyinza bateeka bbali. Whatever the case, tubeetaaga mu nsonga eno. Please wake up. Mutukanyuge omukono. Mwebale nnyo mwebali eddala be twatambudde nabo ffenna. Insight Media obedda bali ku kamera, mwebale nnyo eddala. ALLANSOFT Media obedda ali mu studio okulaba nga batuusaako ekifaananyi ekirungi eyo gye muli. Nze Senkubuge Rogers Tebitendwa omuzadde tazaawa. One of the best MCs in East and Central Africa. Ayi Katonda wangaaza Seggwanga. AGDALIVE, eddoboozi ly'eggomba.